A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Syaitan. Nah. Lu suka gue gugur. Abe biu mo baba dua. Abe biu mo. Katsoko terezo bunga. Chef, uda chiki. Aywa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Al-Ahad as-Samad alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa ma kana ma'ahu min ilahin wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin usikum wa iyaya bitaqwallah ya ayyuhalladhina amanu taqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahidah وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد نكوجو كيز بانغالي الناس جام بانغالي نكتن لزانغ الله تبارك وتعالى ولتن لزول تدي بروز بيوم akora bingi Allah akora bingi Allah olusenga ngechigenderura mbyakora Allah kusikabirozo byo nebyange tumutenderezenga taina Allah kyakora kya bulijjo botuka ku muntu omuntu alike byamagero tebyogereke kabungi twine byamagero ntoko Allah tumati wa fi anfusikum ne kumwe kenyini afalatu besirun abangete mulaba botunulira kamwe ketuogeza ononya wali omuzinda alogwo feredi twakulira muziri zi soundi solo bano ba imam cheyune tebazira soundi solo yabanga kuna katundu akobutuli tuli awe wabo omuzinda omuzina rugo omuntu guguli ruddawa omuntu wa amplifier wa batule wa sola sirikiriranga otenderezenga Allah rutendereza kasira ko kutonya kwenkuba amazo kutonya tondo kutondo gorozo ina kumuti kwoyinza okulinya nawe nogayiwa tondo kutondo tutenderezenga Allah rutendezo tadebirozo bya fe oyegere chikamu subhanallah nga dalutegeza nti yayawukana Allah aliye ka Allah tabaraka taala nga waliwe chitutebirozo byo suratul ahzab aya makumi asatu Allah tuganti ya ayuha alladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira abange mwe naba kakasanti muli bakiriza mutenderezenga Allah rutendezeza ngalunji okutendereza Allah utendereza ngalungi mpangala yabakiriza
batendereza Allah mubungi okutendereza Allah utendereza olutono mpangala yabatali bakiriza musuratu suratu nisa Allah byali atulambikira bani abatendereza Allah ebitono aya 15 Allah gati innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala aya jeunzikira wala yadhkuruna Allah illa qalila kitendo kya bunanfusi tebatendereza Allah kujja ke kitono oliruddawa ndiruddawa musuratul ahzab aya 13:5 Allah nanyonyola natematema levo zizabaddu mu masoge levo chesoka levo cheddako levo cheddako levo chesembayo waguru Allah gati innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat Allah yajja sengeka levo sembayo waguru wadhakirina Allah kathira wadhakirat abatendereza Allah mubungi mubami wadhakirat nemba kyala a'addallahu lahum Allah yabategekera maghfiratan ekisonyiwo kubyo nebya batawanako wa ajran azima nempere nene hadithi ya Abi Huraira nabina tugamba sallallahu alayhi wa sallama timathalu alladhi yadhkuru rabbahu mumasoga Allah ekifananyi kyeye kutte kumutenderezanga walladhi la yadhkuru rabbahu natabiriko mumasuga Allah bobombi mathalul hayyi wal mayyiti balinga mulamu na mufu fahayatuka inda Allah obulamu mumasuga Allah dhikruka li rabbika kutendereza ko Allah tabarak wa taala Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi natugamba nti adhikru lil qalbi obwetavu bw'omuntu eriyo kutendereza Allah adhikiru lilqalbi okwogera ku Allah eriyo bulamu bw'omuntu oba eriyo mutima gw'omuntu mithilul ma'i lissamaki bateekwa kuyita bombi kyennyanja n'amazzi omutima gwo n'okwogera ku Allah biteekwa kutambula byombi kyennyanja n'amazzi yafundikira buza nti fakaifa halu samaki idha faraqal ma obulamu bw'ekyennyanja buyinza kufaanana butya singa kyawukana ku mazzi mu buli mbeera yonna ekyennyanja kiba kifu bwe kyawukana ku mazzi obulamu buyina tukaluubirira bwe tunaagayaalirira okwogera ku Allah tabaraka wa taala lidhikirillahi fawaidun kathir wala adida okwogera ku Allah okumutendereza kuyina emigaso egitoogerekeka bungi omuntu yenna man tamassaka bidhikrillah omuntu bwe yeekwata kutendereza Allah mu bulamu bwe bwonna ebbanga lye lyonna yastafidu kathir aganyulwa afunamu ebitagambika byafunamu tebyogerekeka bungi ekimu ku byo yadhkuruhu rabbuhu ne Allah yennyini bwe weekwata kumutenderezanga naya Allahu akbar atuka kulevu kuogerako otuka kulevu ye alimu akuogereko muzimalaika nga Allah yogera kusura Isma Hafswa Abbas nga yakoze mulimu kyo munene kutendereza Allah ye aya eye 15:2 mu suratul Baqara Allah mwatu gamira ntifadhkuruni munjogere ngako muntenderezenga adhkurukum nange ngenda kubogerako nange ngenda batenda ngani ayogera kwani omutonzi wensen owekitibwa Allah mukitibwa kye ayogere kusula eina alhaja obwetaavu buvaawa ye Allah mukitiibwa kye okuwana Ayub okuwana Hamza akoze omulimu ffe gwe tulaba ng'omwango gw'okumwogerako gw'okwogerako Allah zino aya waziwulirako owekitiibwa Allah ng'atuusizza enteekateeka z'okutonda Adamu alaihi ssalaamu n'okumuleeta ku nsi
abitunyumiza Allah mu suratul Baqara. Allah tukantua idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Yatuza Allah zimalaika nazigama nti nyine nteka teka munsi ngenda kuteka ye kitonde muntu ekinaba n'obuvunanyizibwa ku byonna bitegeeza ensi ekinasikira gananga jajja bwafale kauta tatata nafa nalika wabaana inni ja'ilun fil ardi khalifa munsi ngenda kuteka mwe kitonde kingenda okutika obuvunanyizibwa ku byonna bitonde bisigadde munsi ngenda kuteka mwe kitonde ekinasikira gananga mu mbeera ya kufa. Wulira malaika bwe zamuddamu qalu ataj'alu fiha, zamubuza nti ogenda kuteeka mu nsomo may yufsidu fiha, agenda okwonoona ng'obwonoonyi wayasfiku ddima n'okuyiwanga emisaayi gya banne. Malaika zatulaba tugenda kukola emirimu emikulu ebiri, kwonoona mu nsi na kuyiwaŋŋananga misaayi. Nezetena nekitende kiganti wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, fate mukutendereza tetukuina mu buzibu bonnera tetusobola kugattako. Yaziddamu ki qala inni a'lamu ma la ta'lamun, yaziganti mundeke kyenkola nkimanyi. Kakati engeri gye zaalaba nga Adamu n'abali muvamu bagenda kwonoonanga bwonoonyi mu nsi na kuyiwanga misaayi gya bannaabwe, yenna eyevuddemu n'atendereza Allah, malayika kye zitaatulabamu Adamu n'aziyita. Mwangamba nga ngenda okuteeka omuntu mu nsi nti wakwonoonanga bwonoonyi na kuyiwa misaayi gya banne, Twaha w'atudde akola ki? Nga Allah alaga Jibrilu atajiraga Twaha chabeichi dhikirullah, kwogera ku Allah. Mahadithi al-Qudusi nabi atugamba sallallahu alaihi wasallam ti Allah agamba man dhakarani fi nafsihi, yenanjogera ko lwogera nga luva ku ntobo ya mutima gwe. Allah tukanti dhakartuhu fi nafsi, ne Allah mwogera ko lwogera nga lwamulamwa. Hadithi gena maso wa man dhakarani fi mala'in, yenanjogerera ko mikwano je dhakartuhu fi mala'in khairi minhum, mwogerera ko mubasinge beyi kubali banjogereddem. Laba Allah bwakwogerera ko muzimalaika ezitajemeranga ko Allah yadulu nako bedakika chabeyi kicho ino kwekwata dhikirullah, kwogera ko Allah, kutendereza Allah, kujukira Allah tabaraka taala. Falfaidatu thani, omugaso ogwokubiri mu kwogera ku Allah tabaraka wataala, sababun liijabati dawa, nsonga nkulu Allah okwanukula okusaba kw'omusabi yenna. Anti era ne mu mpisa z'omusabi Allah gwanaayanukula, mwana nga ateekwa kusooka kutendereza Allah nga tannamusaba. Thaniyan musuratu Swaffat, owekitiibwa Allah tabaraka wataala atunyumiza ku nabbi we Yunus alayhi salam mu kiseera ng'amiriddwa ekyennyanja. Yunus alayhi salam yawanjaga kaseera kali kakazigizigi, wabula mu mbeera ey'enjawulo mu kyafaayo kya Yunus alayhi salam n'okumirwa ku ekyennyanja tukinamu ebyokuyiga bingi. Nga tetunnagenda ku kyakuyiga kiri mu layini ya kutendereza Allah, katusooke kino. Yunus alayhi salam mu kaseera kakazigizigi ke yalimu ekyennyanja kimumize, nga tannalajanira Allah kumuggya mu buzibu obwo, yasooka kuzzayo birowoozo bye. Nakoze ekyembeera okunnyiga bweti, nteekwa okuba nga nnyina kye nnasobezza. Mu suratu Rum aya ndo za 49 Allah tulaganga ddala kituufu akanyiga abantu mwe bawangalira okusookera ddala mazambi gaabwe. Allah tugati dhahara alfasadu fil badri wal bahari, embeera eyakanyiga eyitiridde buli muntu waali akaaba, si bali ku nnyanja, si bali ku lukalu, si bali mu gavumenti, si bakulemberwa. Ewaffe Uganda basawo beekalakasiza, kati omusawo bwe yeekalakasa goluza ate omulwadde ali ku ki? Dhahara alfasadu fil badri wal bahari, embeera eyitiridde buli muntu waali akaaba, bahonarebo bali mu makomera ne baba balabako
ngajeno bamkubia masasi dhahara alfasadu fil barri wal bahri embere yitiridde buli muntu wali akaba sibagagga sibaki lwaki bima kasabat aidin nas lwabikolwa byabantu echo Allah chikoze bwacho linudhiqahum ba'd alladhi amilu abantu bano bakombya kubikolwa byabwe obutambuze bwabwe badwa langa tonakabirira banonnaku soka we kube mutochi banji tuli batambuze bitagambika sira masoro kubera mulungi mukusala munenga mukutambula mubachala mugaraji jyakolera atona ayingizona ayingizoli ayingizoli ne tutuka ne kisera nge kiwale kise obayita bayita yisima era ne yisima najja diri sauli we chayingide Allahu akbar baganda bange ezambi lyo muntu lisuka kukukosa yenga ye nelikosa ne umma fenna tukosebwa olw'obutambuze bwo enkuba okulwawo okutonnya butambuze bwo obwavu okusansa na butambuze bwo wetuze netuze banja alhamdulillah bamutuli bamaseeka balala tuli bayimaamu nga imaamu bwatuuka ekiro ekkanzu agijjamu mpaga mu lugamba n'asajjalaata tuli baseeka bayina abakyala munda eyo obuuza mukyala wange yasigala Uganda siina kyakkola nkwegayiridde wenna atudde wano weerowoozeko munda eyo byokola obimanyi bali insanu ala nafsihi baswira kato tukabirira bwavu ensonga enkulu gwe Musa alaihi salam kyaliko ekiseera enkuba nerwawo okutonnya ekyakalubiriza abantu be okutuuka omutuukirira ne bamunnyonnyola nti Musa ekituufu kiri nti embeera eyitiridde tusabe ku Allah nga gwe otukulembeddemu atutunulire mu bizibu byaffe Musa yakunganya buli kitonde ekyali ekyetaavu ky'enkuba Musa awanika emikono owekitiibwa Allah amusiza obubaka avuga nti Musa siina buzibu nakutonyesa nkuba naye mummwe abazze okusaba mulimu omusajja ogwo ayina ezzambi Musa yomuza ebyokusaba ekituufu n'ategeeza abasiraamu nti bannange okusaba kwotusabye naye ensonga eri egi please mummwe mulimu ayina ekizibu tuyambe wejjeeyo ng'okwesuulayo mu bantu bagendi banne mu nsaasire yenze nga gwotulumiza ennaku emyaka sajja omutima gwamukanga nti Allah wange nombikirira olunaku lwaleero alinda bandinziridde kombikirira akaseera k'olwaleero mboneredde Musa alaihi salaamu yakanda kuwanjanga nti abange akhiran Musa addayo bane tuddemu twanike emikono tulabe bali bakagiwanika Allah n'asumulula enkuba Musa byamutawanya nganti Allah wekitiba kuntandika watugambye nti waliwo ekizibu tonna tutegeeza nti kyawedde atiwo ensonga enkuba oyanukudde sibitegedde Allah n'amukakasa nti Musa alaihi salaam eyabadde ensonga yennyini nneme kutonnyesa nkuba era yensonga yennyini ate kukugitonnyesa lyali zambi lyali yebagadde omusajja omu ku kyalo kyalo kyonna ne kipookya olwa tauba okwenenya kuyafuna mu mutima ku mbeera yali eguddewo era okwenenya kwe Allah kuyasinzira n'asumulula twetondere Allah wummuza obwenzi bani tuve ku butambuze abantu bangi sereze tukoza za riba sereza bank gwani yagamba nti ogenda kuwangala mirembe nga sente zokozesa abantu tuli mu shiriki siriki yennyini omuntu gwamanyidde eddala obulungi ng'omuntu okujja eno yamala kusiibula bijja abantu bali mu ggalagi gye bakolera n'ebintu byabwe nga yinawe yabiteeka wali biri awo wansi wa ntebe mwatuula bankola mu hoteri biri wansi wa mudaala bandi mu maduuka biri wansi wa kawunta
ino kungulu ekirevu kwe kiri ngo yenkendeze bulungi kyalo kyo nakikakasangaje ati biwateka uwateko bimanyi bantu ina bibo byabalongo twemanyi twemanyi bali insanu ala nafsihi basira siche chokka banji mbutonde wa fenembu wangazi wa fenemburamu wa fenentegera yafe ebyobu wangwa bizito wo luzito wa edini byeta zitowa banji tucha inenda begama ntio wemma batafumbirwa wa mambo wenga bitawasa wa ngabi abashiriki akugira dalam busilam kakati gwengania gamba ntio wendi gatafumbirwa wandiga erangu yaga ntianze please bambi anti ekikuru kugama nedira ngonge nagezo kwetegereza ngato mchalo gnade njogereza kati ate mama wa aba mama wange akasingo kunnuma babatu okogabanya ebyobusika tusola baganti ndi muganda omene bakuwa owengonge nafa nogezo oje ngongeze ekiboga ojozi zunzi za mu kibuge natete tibanange ngabo mugabe ebyobugaga byo wengonge nange ndi wa ngonga ngacha atoli muganda waffe bagutu keno mbiye bikanti ateka ti atolu omusilamu teyeddira tweddira Allah biyatugana imam chenu na ine chikamu chiyayo gero tuina wetwali ne mugamba wegendereze nine taka lye tuliko sirie wa mliantonde yatugamba nti mbimu kubyaleta Allah kwa yasinzira obusilamu abuse kunsi mu mirimu eminene ejatu miso wechitiba Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kulwanyisa byabuwangwa kulwanyisa byabuwangwa simayo batuna tegerekeka kati eranga atugama ncho bulangwa fe buyina kufugibwa dini obusilamu bwajja kwera byabuwangwa mbulamu bwaffe bifulumyamu bidde bweru obusilamu buyingire kati oluvannyuma obusilamu bwe bunatubulira nti kati mu byobuwangwa biri kiri mu kijjeeyo ne kino nakyo tewali buzibu ngo obusilamu bwa taking over bwafulumye byobuwangwa ne buyingiza obusilamu bwe nyini ne bwetulira mbulamu bwo kati bwo obusilamu ne businzira mbulamu bwo ne bukulondera yeri je bwasula byobuwangwa kino kituki kino twali buzibu ne kino kireka fa basingo obunjo olwalira to busilamu bwe buli eri kati ato buwanga bwe buli mu kati ato buwanga bwe butugama kati echo nacho tukinete obuwangwa twetaga okusirikirira okufumitiriza kuba bino bwe tubiyogera oli akufana nyango omunyula kati abanyolo tasobola kwogera bwe tyo muli muganda tebagala saba sajja ndiyo mukuba mwagala era abamukutira nsaballa mulungamye saballa wechiti walungamye bamwe babwe bambyogedde ubiyara saballa mulungamye otherwise kana afanga talungamye ndoza tatu nenyanga bwe bagamba okwe bakita kutambula mu ng'omuganda nze twaha Uthmani mutabani wa muzukuruwa muzukuruwa ajja atambulanga omuganda nyina mukwano gwange balina olukiiko mwe baali najja bitegeranga nzi nga tambula mungu omuganda yakwata munsa unani guku kuveri na rukuberi ne babuza nti wawuno bamala munnyonnyola musajja nanga ha bajjajja mumpe mwakadde kyenjagadde mu kino ekyokweyanjula okutambula mu ng'omuganda bangi tukoma ku bajjajjaffe abatali basiraamu nze Muhsin Burhani Kiti mutabani wa Mzee Muswahili mutabani muzukulu wa muzukulu ofundikirira ku jjoje tulina we twabadde jjuza osekana tuga nti era ffenna era ne bano balina kuba bannaffe kubeera olwedde ffenna era be bajjajja mwe tuva si kibi era kye kituufu naye bajjajja woko mubokomye kumpi bwobanga otambula mu ng'omuganda ono jjajjawo tomwerabiranga bamuyita Adamu alayhi salaam ffenna si mwe twava kati gwekoma wano otegedde okumanya nti abo benkomyeko ogende kwoli asookera ddala va ku bana abava ku mulamwa gwa jjajjaabwe kati noze ensibuko yaffe ne entuufu
saba sajja ali mulaini yaba jjajja atabava kumulamwa fetu li kulaini entufu twaddayo ku jjajja Adamu alayhi salam yali yeddirachi ndozeyo katuveyo please tweyazeyaze Yunus alayhi salam amiriddwa ekyennyanja ekyasooka okumukubira mu mutima yakakasa nti nnyina kye nnakoze tasobola kunyigisa mbeera weyazeyaze weyazeyaze wallahi konoozula wali ekizibu ye byaffe byakweyaza fyebo simbisa layini y'amazambi riba yasooka waggulu obwenzi shiriki obulimba beti zaala kaluga ndi oba yasinzidde kulirwa ya rabbi oba mugano gonna liriwe erinfuukidde ekikemu oliye bwe yeemagamaga ekizibu kyali awa era ne yeetondera Allah mu kigambo ekigamba nti la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin ngati Allah obuzibu wavudde ntegeddewo mboneredde nze muli azaamaanyi naffe ekigambo ekyo kijja tugasa nga naawe ddala ogamba nti la ilaha illa anta nga wava obuzibu otegeddewo ng'okkiriza nti oh nze kizibu ntegeddewo Allah nsaba ontakkulize ku kigambo bwavu sikyaddamu Yunus alayhi salam yasiriikirira siriikirira wenna ayina embeera ekunyiga weetaaga kutuula ggwe ng'omu feno tojja imam kyeyune nenjala kumpa ku dduwa mbutuufu byankalubiridde nze simanyina kumanya omanyi eno tojja omanyi gwe tuula weetereeze Yunus alayhi salam mu kusiriikirira anoonye wa we byatabangukira yazuulawo ne yeetondera Allah mu aya 13 mu suratu Saffat Yunus ataddeyo kwetonda kwe kino kye twagendereddeyo Allah mwanti falawla annahu kana minal musabbihin singata yali mbatenderezanga ennyo Allah abeekutte ku ddiini nga tannafuna bizibu ebyo lalabitha fi batunihi ne bwe yandiwanjaze ne bwe yandirajanye Allah teyandimwanukudde yandiwangalidde mu lubuto lw'ekyennyanja ila yaumi yubathun okutuusa ku lunaku lw'enkomerero ne tuyigawo Allah yayanukula Yunus alayhi salam nga yisiza kukutendereza Yunus alayhi salam ko yeekwatako nga tannafuna bizibu nsigire ekifaananyi kino y'ensonga tugiveeko muganda wa Seka Twaha atera omukubira kasimu buli wiiki baba mugamba kinti alhamdulillah abaana balungi tebalina buzibu baba nkubuuzizzaako ne waite wiiki sibiri Twaha baali ayongera muganda we y'omu baba salamu alaikum mujebaleko bali batya gyetulya naffe tetulina mutawaana ne waite wiiki endala ssatu nawangala bwatyo bawuliziganya buli wiiki sibiri buli wiiki ssatu buli mwezi omuvubuka oyo bw'afuna obuzibu mu myaka ebiri Seka Twaha ono mukulima bwakubira kutegeeza obuzibu osangamu obuzibu okumuyambako bw'oba olina obusobozi lwaki tosanga buzibu bulijjo muwuliziganya leeta muganda wa Seka Twaha owookubiri nga bamaze emyaka 8 nga Seka Twaha abadde tamanyi nti oli alina n'ennamba ye abaali awo omwaka ogw'omwenda nga Jabberi akubye essimu salamu aleikum waaleikum salamu ani ono nti nze Jabberi Jabberi ki baba leka nze naawe mutoowo mto wange kati naye byonna sooka obiteeka ebbali poliisi enkutte sooka ontaase oyanguirwa naye okuyingira mu nsonga ze Jabberi ekituufu omutima gwagwa nti onalabika muyaayi Jabberi talina nnamba yange olw'ebbanga eddene nga tebawuliziganya ono si mwangu waakuyamba olw'empuliziganya bulijjo eddinganwa buli wiiki buli mwezi kyangu kyaga nti sula kiki baba munna inafunyemu obuzibu zunga temuvaawo ukanzije empuliziganya yaffe n'omutonzi waffe kumwogerako kumutenderezanga baba we kikalubye kyangu sula bulijjo eyakedde mu Qur'an afunyemu obuzibu awanise emikono ku magaribi olw'obudde tetujja kulwayo sayidi eyo ebyokutendereza Allah birina emigaso ntoko Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi kitabu kye kiyitibwa Alwabilu sayibu min alkalimi tayibi yalambike birungi biri mu nsanvu wansi w'okwogera ku Allah tabaraka wa ta'ala haditha nukagisembyeyo kukutendereza Allah nabbi yagamba sallallahu alayhi wasallama nti ma min amalin adamiyi amalan mu mirimu gyonna omwana wa adamu gyakola tayinaayo mulimu
anja lahu min adhabillah gugenda kusinga kumuta sabibu nendezobia Allah min dhikirillah kusinga kutendereza Allah fenatiri yanyi za kweta agamuliro mbigendo kututa asa echisema yobu nene robu kuru dhikiruhu tabara kwa ta'ala tumutendereza tutia Qur'ani ndeka Qur'ani eno njidingane sichina mbuzivu ate munangi abaje kuteko bote bachisanga mbuzivu kujiba jukiza bo ulira mulimu ndo ina mukoto nga nayo eno Qur'ani yajiberera ki ojina ko ekizivu che kitegeza bo nga neje irabi yatugana kakati irane byaddamu ngoma yantyo ne yasalu natanda jitandika ajikedde mutaina wainza kwenyamira yaddo kwesiba face mutima gogongera mutibengera nti alhamdulillah ntunude mu pages zange nga satu lupapula lwange rumule nkitundu oba nze yange nyisoma oluvanyuma na magharibi ayongera kunywera bunywezi banange Qur'ani eyo Qur'ani eyo Qur'ani eyo katujogereke ekigambo kino mu suratu suratul furqan aya makumi asatu kuruna kulwenkomerero nabbi sallallahu alaihi wasallama agenda kulagibwa abali abasiramu kuba ffenna tatumanyi tatulabangako agenda kulagibwa nti bora bawo ye ummayo mukututuuka agenda tujjamu ebibinja ebi ebibinja bibiri mwasamba ku mpira ogwaffe guli ogwo mu buto ffe mu kibuga twasambako guno gwenkoba twagitanguga dayale mukyalo ntusamba ogw'ebyayi nyise bunga nyini mupira tagambika ko gole nyo daji sazam jiremere kagu twali eranga mira kwetu ranga cha sebu tenyude tenyude buvuka te bwali nga gwa mu yarab kati gwe bwatu gaka nawe funo gugu ebyo byenyana gendo kwa kanya tenyude nga guina wan tenyude tche kitufu tenyude Kenya gade mukino twasimbanga line wano era yenyinga yalonda team deno de subi back bano tibabi ulira na kati natunulira wa wazaba nene na deno wali na yandani watu nyigiriza amira kati ateza banene jaze ate muzibate bazisaza ai katunyumira ne kenya gade mukya subi back deno deno Nabi sallallahu alaihi wasallam ngalagidwa ummaye agenda tusunsula mu bibinjebi cheyunedde eno tahen se kama yange eno den okukakana groups meka akanuma agenda gamba wakala rasulu aya makumi asatu suratul furqan wakala rasulu agenda gambo mubaka sallallahu alaihi wasallam ngasonze kuchimu kubibinja ebye bibili asonze kuchimu kubyo ya rabbi allah wange Inna qawmi gunogumija kwa saidi eno itakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura bawangala Qur'ani bajisenguka ani awaba mubaka wa Allah sallallahu alaihi wasallama awabirani nzobagwe ewani ewa Allah kati mubaka wa Allah ngawaba wa Allah ngawabira gwe birimu amma Gwe na umkisa gwa wama mpahiriza. Gwe wama wa Allah kumbaka we. Wama. Na uka aya katujimaliyo. Aba manye mkusunsula abagendo kuwa wabirwa. Balimu emiteke esatu. Abagendo kuwa wabirwa. Balimu emiteke emeka esatu. Kati nsaba wale yorowe sunso ganti. Olimba wa wabirwa. Oba. Aba manye bagamba hasba hadhil aya. Okusinza ku aya bagamanya mubagenda okuwa wabirwa asokera ddala man lam yakra il qur'ana yenna tasomera ddala ku qur'ani batata yatugayalirira nze yannema mwalimu yatukubanye emiggo buli yenna tagisomera ko ddala ate nga tuli bangi mulimu be bamatiza nti qur'ani bofuna ekitundu kya yasini n'okiteeka mu nsono aya tulikurusi naino jisa saidi Ikhlas falakini nasa na zonu chibachi wende. Eraba mwama diroga falhamdulillah tuka mnubanga atuse wa sahaba. Mwini muna wala mwaga nchane jasikuru okutane nebo jijia nobi kurambu bikuzi.
empera zoyora ezaki jija no jikubaka enfufu no jiteka ko mukifuba ujinywegedde ko bikudde bikuddemu kati no jiteka ali kadabo situnu netunule enu ku mulyango kuyingira omuntu kugabo abayingira abakitegera bulungi echi abagendo kuwawabire miteko jiri esato gusokera ddala mallam yaqra il qur'ana banze yanne manna jivako ya gana kale sengane sere bwezaga na Uganda era walemerayo nizo bweziga na Uganda oje gumbo nizigane gumbo tukulira sirikati nizigane sirikati bakulira bor katwa wabulira kabo Allahu akbar munaga natuke boronga jebali wajogeno kusaze juma omuntu atobane kubo okutuke bor gatali sanze mbuzi kabagwembe nya kabasulewo kubo li abatemu anonyachi akasingo kunuma ateyo Qur'an yagirese wali najja na 10 maso ga imam bananga baina uko kadde mwandi tudde one tusomaga tuli bize alhaku mutakathur murabankanyiziddwa kunonya sente Qur'an twajivuddeko alhana takathur twatwalidwa kunonya sente hatta zurtumul maqabir muri jukira bikwata ku Qur'an nga mugenda mukabuli kalla sawfa ta'lamun tawali buzibu muri kitegera olwaba tusubiza birungi nakida mnogo okubyalu kalla tewali buzibu mugende byuba sedezo muzinonye yasabira mugireke Uganda bantu bawangala ne basse kangaseka mukwanugwe faba ne batujoga bujoza kanti Qur'an yache nene da lete iyo basiramu ngumi ku lwali lwa sande katone balukire ku kizimbe kwe basalira imam ya ine mikoro koro teyajja mu kibuga basiramu mulimo abetumikiza najja agule kanzu katemanyi ya imam katate koro je yayamba kibazi na dhuri imam taliyo mwazinyagero kulanga line zingabiri zijjudde bo yaisa isa maso ngamuli mu musiramu we kanzu jireti saja tunage na mukuba kan tubadde tusaba inshallah tuyamu manyi imam taliyo yanga tate mukime Salam bambi na abajuna istau dhuhurine kwasuri edembera yafanana bwetu kubera imamu teyagira daluna kulonna jero muislamu yonga tya twali muzimukime kana ruzala jja kumagalibi muislamu agamba ntingabwa tuyambye zije swalabbi twade tusaba mu mutima mulungi yaganti atemba manyira era bataina nsonya atemba mukwata kisoka mbayamba nte swale soka nemba yambe yokubiri mutamuri ansonyera ne yokusatu nyino bayamba mwina che munja gaza yajira mulaini yakowa kuyamba nyenze chenka kasandi yali yekwese yobwe kwese wanu wanene bakwasola ya ruatu seka twa okusonga ku muslimu tijango tusazi uzuwe mugwerako ningata na tudisina uzu ngati otegedde ndi bino byali mwangola wali wa muslimu omu yayingira sibye nkutu imam muslimu asala sunna zigwa imam bwa yingira sumura wa mizanga ati muslimu omazinya neje yalaze inshallah yazina ni imam na mumazinya azunga chi muslimu na mazina uzu ne kiduke bwero oluzani yagenda yadda mabega wa ruji kati najja era bina imam saja tunayazina najja era bina ndo luvanyima lwo kwazina bakima yayingira taliko ya dotuzi kati imam nanga ngabo mazo kufuna uzu inshallah kimeswa tacha dayo kati tebya uzu abimaze silamu nakimeswa ne imam kwa nuga nganganti omusilamu ya kimeswa nga akoze sebigambo byesi uliranga ku byanganza alwa
era nze nalina kunziriza muziina nga simanyi gyabitandikidde ne gyakoma simanyiiyo era nali ndi awo nanga ndi mumaze imaami yawalirizibwa n'addamu n'akima eswala badu alla Qur'ani mbagenda okuwawaabirwa asookera ddala yenna eyagivaako owookubiri mayakra'uhu yenna agisoma wano owulirizaawo nnyo yenna agisoma walam yatadabbaru maanihi nga talina nteekateeka yonna yakutegera byetegeeza nga ye ali awo bakara yonna agiyina nga ye ali awo zifalak ikhlas zonna zimuli mu mutwe nga talinaawo nteekateeka yonna kutegeera makulu galimbi asoma simanyi oba wetuyitawo fe tuli balungi munoni sakina watanwini idghamu ikhfa simanyi gwe muli bwetukujjayo tunnyonnyole suratul fatiha amakulu gaayo bive ku nkunnyonnyola amakulu mu mbeera yaggakwata bukwasi oyinza tunnyonnyola ddala by'otegeera buli yenna asoma Qur'ani olusoma olutalinaawo puroguramu yakutegeera amakulu ga Qur'ani tetuwonye kuwawaabirwa lwaki ekigendererwa kya Qur'ani ekikulu si Luwarabu ekigendererwa kya Qur'ani ekikulu message bubaka sekato hasinga tufuna msajja nga tuliofe Uganda kyakulabirako wakati mu kibuga ne tufuna omusajja nga mudaama n'atusanga twakamala okusaala n'ayimirira mu mulyango ali n'afukumula oludamu okumala eddakiika aga nga ffenna tuluulira bulungi netugamba musajja kweziri eziriiko netumuvaako bw'anaako w'anaagenda dakiika za satu nezigwako neyetambulira abaye akavaawo ati mu dakiika ttaano redi topu netusalako militale neekubafa obukongovule ffenna ne batutwala bw'aba omusajja oli omudama yabadde atulabulaba n'abajja tuba twaganyuddwa wangi ekyatuganya okuganyulwa ki tetwawulidde wangi twawulidde naye tuwangalidde mu nsi nga amaloboozi ga Qur'ani gonna gatulabula kuyingira muliro gatulabula bwenzi gatulabula riba fa in lam tafal fa adhanu biharbin min allahi wa rasuli ze aya ezisulamu bakulabula bwenzi nga temuli bawo olwo tuba tuganyulwa muteeka ogwokubiri mbagenda okuwawaabirwa man yakra il qur'ana walam yatadabbar maanihi yenna asoma Qur'ani wakati mbutatwala buvunaanyizibwa kutegeera biki bubaka ki obuli mu byasomye omuteeka ogwokusatu man qara'ahu yenna agisoma watadabbara maanihi n'ategeera byetegeeza walam yamal bihi n'akola birala baseeka Qur'ani gyetusoma inna hadhihi ummatukum ummatan wahida abange ummene eyina kuba emu eyina kuba kimu nga seeka aya ezo bwetuzisoma ate gwe oba weegindi nga seeka aya ezo bwetuzisoma gwe osigala oli weegindi nga umme eyina kuba emu yenna asoma Qur'ani olusoma olutegedde byetegeeza n'akola birala tuli muteeko guli ogugenda okuwawaabirwa Qur'ani we twatandikidde yadde obudde ndabanga obumpeddeko ya rabbi yaze nkolaganayo n'ekitabo kya Allah bw'oba onoonya okunywa ku tuzzi Allah tugamba nti faman tabi'a hudaya fala yadillu wala yashqa yenna anatambulira ku Qur'ani tagenda kubula kuva ku ddiini wala yashqa tagenda kubonaabona taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa tetwakussaako Qur'ani eno kubonaabona Qur'ani tetegeeza nnaku mu nsi bani tujeekwate mwe muli emirembe teri mirembe giri walala tewaliwe giri walala Qur'ani nkyo kugamba nti gezaako kuba tebyetaga gezaako bugeza weerwaneko emirembe ejja kubula obwedda wallahi togenda kufuna bwetaavu wagenda waseeka yenna kukusabira Qur'ani kati ate ng'onjagazaki obanga imamu kyeyuna omugambaki ebikwata ku Qur'ani katubiveeko kutendereza Allah number 1 Qur'an number 2 bigambo subhanallah alhamdulillah la ilaha illa Allah nebirala
Chikambo change choku biringo jeko kwa ku Allah no kumutendereza. Abange Allah tumwebaze. Tuve mutumwebaze. Allah mwebaze. Gwe ngomu. Tuwabyo gideko jose katoaha. Gwani. Gwani. Onoba mzara buta bugeriri. Sekatoaha. Boba wakujukira bwa sumanga nabo. P5. Bonaba nene ngagwe. Sagara mubu zaza yafuna ku P7. Na ima nyinti azimaji. Kupama tuwa simbi emienda jafu jijeri wa guru. Mkubala nugu simba wali. Nugu ahisa ya ansina gwe negwesu. Ogoru zungu na ugo. Nosarako kamuna ufuna munana. Mfundi kiranga. Zole se kama kisizoto ya gara zanyu lila mtu yena. Tuwe karaka sanga na ripoti yungu jula gena na yomu manju. Uwebi zivu yomu manju biyeri. Allah na tujeyo. Nze nonya abatu kulembera nga mukilasi primary la ilaha illallah bakuba buruk gudayo nonye nawe abakulemberanga ate nononya yasemba nga nyino mvuka mwanu gwange ne buliro mutuka konse kai ne kizimbe mukivuga Allahu akbar ba mutikiria mupifo yemu yasambira gauni anti twasoma nayo kuva je bitandikira netutuka mpifo na wagamida. Netumana pisa vini nga ya achari yao. Tuwali tufurumogena kusini ya wana nanti. Nange mfurumira wana. Aina sente. Asubula chai na nena julo mbuza ntikati kuburu zungu warufuna. Nga waisi. Sura kuburuza mungaga. Jatu je Allah. Newe tuli orwalero. Allah tumwebaze. Banji bali mutaka fetuli kudunia. Sekatoa njizikiriza nkutulugunye. Wabakuba ayo kachiko nga kekasara wani anafaka ba ministers wana. Wabaka ba meba parliament basatu. Seka toa, kachiko kako wanigeze yune BMOK. Migaso chijo ina gwejora banga ono ya ino genda. Ba BMOK bali mutaka. Allahu akbar. Tumwebaze nnyo Allah obulamu akyabu tuwadde. Akakisa k'obulamu nkwegayiridde. Tereza zigiri zigiri goyina. Tuve mbutambuze. Va mu riba. Va mu beti. Tuve mu shiriki gendo jebye wateka jiwabiteka. Dayo tuloloze ku byobuwanga na byofune wobisa. Abamu bwetwogera ku byobuwanga nabo batuleke. Obusiramu bwatusanga n'ebyaffe. Obusiramu. Watu sanga nevi yafe. Statement yeyo. Obusiramu watu sanga nevi yafe. Ebe tegeza antigwe Allah siya kutonda. Buliro yogira kuchigambo busiramu. Obo yogira ku Allah. Nyini nsi. Katipo muga manti ya kusanga nevi vyo chitegeza gwe. Na ya kutonda. Chitegeza antigwe obusiramu obo vidide mwao. Obusiramu tebutu sanga nga nabi yafe. Butuba ubakuba nabi yafe. Fenevi yafe. Tulibitonde bia Allah. Kat Allah ya kusanga nevi vyo nga muvawa. Tusiriki dia tuweke neno na mushiriki mumbera zonna weke neno na mwe byobuwangwa okirizganye nebyo obusirambye boku kirizo okutambula nabyo werekereze bya butakiriza mulaini eyo yenyine omuntu Yesu nsulengomu asenge jo mutima gwagu jemu kachicha yenna gutukule mu mutima gwatu zemu mutonzi we yeka Allah tabaraka taala ke kaksa kobra mu Allah katuwadde wakati mkuitilizo kumwetondera okumwenenyeza kubyonnabye tuze twivuruga mugambe Allah nti kitufu kiri nti kubigambo byempulido olwalero obutambuze mbumaze kubigambo byempulido olwalero gendo simule buli namba ya mwana omuwala goba doina naye nkolagana joina eliye bweru obusiramu sede za banka zetwewola obaseneza bamanelenda zetukoze sa please zayo kasasiro tutereze tomanyi. Allahumma. Enesuro kuwelela darusu ye sembayo. Gweteba yangi. Goroza maulile ge unyisa nyensi nte jaku sanyala nanti. Webaze Uganda asuze woru na kuru mwaba tebatuse. Wete lezenga kakisa kachari wo. Akakisa kumura mwala kacha kuwade kakuimileza wo swala tano. Mubude wazo. Nebu wangana na wamanyenti juma webazi na to mleke toku basimu. Ta mekazi wanga to mkubira. Ne wosalide sala yuna yeterere tupa kukanga tusala
Hamza ingire swala nukizanti yamu weda chika kubili. Agenza kusara. Mwezi. Biotu saro bimanyi. Allah akbar subhanaka Allahumma bihamdika tabaraka subhanaka ta'ala jaduka la ilaha gairuka audhu billahi minashaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki middini yaka nabudu wa yaka. Wala dhalin wala sulina al insana. Allah akbar. Osara. Allah akbar. Biza murugando bifutu lebitio. Omuntu asalaba imiride masoga Allah. Geno imiride masoga chitao biwendule musibe mtandu tata mujeba lekabu mchalo bali bacha mama wa muulizako. Natukanga cha Haruna. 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 Chitao mtolera salamu salamu alaikum tari. Wadembo mutasoka kuwa nuku. Ene mutima kugani buwananya nukula nazake chita. Wa alaikum salamu. Tata. Ensala yu. Atuwade ya kakisa kubura mwote rezenja tulaye bigambo. To papa. Allahu akbaru subihanaka Allahumma wabihamdika. Wallahu gena kusale sora na we kunyumile. Ensula ye bigambo chimuku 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 chimbwe butebenke vubu wafe muswala. Kade aflaha almu'minun. Alladhina hum fi salatihim. Khashirun. Besi mienyaba kirizo mutonzu wawe. Mubimu kubirago bukiriza wawe mutonzu wawe. Ensala yabo basala bagonvu obugonvu bwaffe ensengeka y'ebigambo nga tusala obugonvu bwaffe okufumitiza ku makulu g'ebigambo ebyo dayo tule wansesu alotegere byetegeeza kigambo ku kigambo ogenda kuwomerwa eswala atuwadde yakakisa Allah abamwe eswala tusala muzimu zimunga gwanga tinze ttanezo nayikiriza mwezi satwezo zichaganye mayi subuhi eyo mayi tujane tukowa nnyo. Tuko wanyonga onyuka nogena mipira. Atuwade ya kakisa Allah tabaraka ta'ala. Mwebaze. Mwebaze. Owechitiba Allah butuba baku mwebaza. Ensonga ziringa nya. Ze sija kuwa. Uruobude. Insha Allah. Ensonga kukwebaza Allah ziringa nya. Baliba Allah atuwade mkisomulala. Wetulitandikira. Sawalo wechitiba atuwe. Enkora gane nungi n'ekitabo kye salo kitiba tuwe okwetereza nga akakisaka kyaliwo subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka natubu ilaika wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.